olutalo lwa Alien Skin n'omuyimbi abadde mukwano gwe tumanyi nti kyaliwe Khalifah Aganaga luwongedde okunyinyiitira. Oli ku verse Strange 256 kyovala nkusaba tambuza video eno. Gwatulaba for the first time. If you're watching us for the very first time, please kindly endeavor to subscribe, tap the notification bell such that whenever we upload a new video you're always notified. No utasubwa story nga zino. Okuva omuvubuka w'embaale top dancer lo yafa, Khalifah yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo. Engeri gye kiri nti oyo omwana yafa yali kyali wa Khalifah era twamulabanga nnyo ku show ng'ali ne Khalifah. Nga a friend who has lost a friend yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo. Era n'agamba gang violence is bad and should stop. Now abafango ni balowooza nti Khalifah abaliddemu olukwe engeri gy'abadde kyaliwe. Era bo bagamba bino ebigambo tebyandivudde mu muntu nga Khalifah gwe tumanyi nga kyali waffe. Now Alien Skin yavaayo n'akola live emu. Mweyo live n'ateekawo embeera eraga nti Khalifah yegweke wansi w'ekitanda. Wonna bamukwatirako agenda kuzina lambada in a mikudulu style. System lambada, system nambo code 442. Khalifah Aganaga naye mwana wa ghetto y'omu ku abo abaana botasobola kumala ganyigira mu ttooke. Bwato naye yavuddeyo n'ayogera ku nsonga naye n'agamba nti tewali muntu yenna whatsoever ayinza kumutiisatiisa. Era tewali muntu asobola mulemesa kwogera mazima. Abafango ni balangidde Khalifah ne bye tutamanyi. Era ne bagamba nti yali yagwa, fango ni emuberereddewo. Alien Skin n'amuyamba buli kimu, n'amuyimbirako ku concert ye, n'amukolera buli kimu. Mbuna abantu abatono Khalifah be yafuna ku concert ye. It was because of Alien Skin. Khalifah agenza olaba kisusse n'agamba ekimala kimala. Era n'alangirira olutalo n'abagamba buli anjagala nze wendi. Wano tegede nti Khalifah abadde azannya kungulufu nga tumanyi. N'asooka aligning eggaali ye, n'asoma amannya g'eggaali okulaga abasajja balina ab'amaanyi. Era n'agamba nti ali ready bwe muba nga muwulira mwagala kweŋŋanga Khalifah. Essaawa yonna gye mwagadde muyingirewo obuyingizi zaabike emipiira. Situmanyi ntalo zino gye zigenda kukoma. Twawuliddeko omuyimbi Tom D naye yavuddeyo n'ateekawo embeera era n'agamba Alien Skin engeri gye wantadde ku lisiti yaabo boogenda okuloga ate kati kanange kankuteekeko olutalo. Wabula ate olutalo lwa Tom D yagambe lugenda balwa ndongo. Era n'agendera mu studio n'akolerawo akayimba mukanoonyeeko. Oli ku verse Strange 256 amanya bampita simple. Njagala atowulirize Khalifah obubaka bwaweereza Alien Skin. Tukomewo tovaawo. Ate singa okitegedde kati gwe yali omulungi ennyo nga bwe wemwana nga bwe wanyamba sente kyazikuliisa mu kalulu. Kyogamba bwe wanyamba wali weesasula nga ndi mu kalulu nze munafu. Kati ate oba okola ki oba onnyamba eki? Ani alina ekisa n'ayiwa omutima omulungi. Twanze mu lunaku lwange sikozesa bayimbi bikwereere era neewala ebyo muyimbi kugamba mbu nali mwetayirira. Nze teri muyimbi kazibe nayiti zange buli muyimbi mubuuza okolera sente mmeka. Era ne bakama bange be mpa nkolerako ebennayiti mugamba nze nzize wano ng'omuyimbi kingenda okuyambako kukuleetera muyimbi butakubba. Naye olina omuwa sente ze, gundi asaba bweziti gundi asaba bweziti naye zikuggirayo. Bwe tubagirayo sente mwe mwennyini ne muzirya. Bwe mumala ozirya ate ensonyi n'ozifuula obukyekana efyumu. Okiguze? Okitegedde maana. So kakati banjagalako olutalo nze wendi bampita bad character. Entalo nzibaddemu ayagala wendi. Jembe wembeera mafulu beeto wabeera.
mbeerawo ne bakooki Sadaati ne bawongolo kubeera kujja muloko tuva nateete ekitegeera kakati bw'oba oyagala kikyo ffe tukolera kickboxing mu Uganda wano ffe tukolera kickboxing wano mu Uganda ebyaffe si bya tikitooko tuli bennateete oba oyagala kukola lutalo olwo ndukuwadde ate nze sitambula na bantu era ntambula omu siddawo mbogenda kundaba olwokuba mbu simanya biki mbogenda kundaba n'ebigulupu ebyo tetuli we are not that negwe kyoyagala okukola gwe kikole fe abakulira kickboxing mu Uganda Kooki Sadaati tubalina okitegedde era nze ndi mubanda nate ndi mubanda omutuufu kubanga omubanda ozanyira mu ssente ye tozanyiranga mu ssente ya muntu ssente eruma kale kati tubatadde Parliament etudde tumaze okubabuuzaako bonna ensi tumaze ogiteekawo tubagamba ffe batuyita ba Aganaga binonse ebyo byonna twabikola katwagala bukulembeze tuli mu politics gwe muyita dategeemu mwe mutya ebyo tulimu ebyo obitegedde kati tetuli baana tetukyali bayimbi ennugu yaffe teri ku bayimbi abayimbi temuyina na ssente ennugu tugitadde ku baana abalinamu ne ssente ababba eggwanga kutunyumiza we are bad and we are bad in a real life kyobola abatuyita ba bad character bampita na monster bampita monster uza abamanyi fetuli lujegere fetuli nze ndi lujegere naye ng'ate lukaluba kyobalaba ne statement ze nakola nze gwe mwasinga okubuukira okutegeera amaanyi gange nti ensi yonna yawulira nze kitegeera ensi yonna yawulira nze mbale yonna neyewulira nze kitegeera so all right, that is Khalifah Aganaga. Awo abadde ku TikTok live emu wasinziridde okubanga ayogera ebigambo ebyo byonna byonna. Wano ku verse 256 tugenda fuba nnyo okulaba nga tutuusaako ebintu ebyo. So kyolina okukola kiri kimu subscribinga ate otapinge ne notification bell. Thank you so much for watching.